anti byebyo naye ng'oluusi twabitegeerera mu bukyamu. Mu bimu kwe twategeera obubi era nga bya bulabe nga bukya obudde nga bukya okutandika ku saawa 10 omuntu atali mulwadde oba ataakoye nnyo obaolumu nti egwe twadde ba mu mbaga oba kuva safaali talina kuba mu buliri wangi talina kuba mu buliri saa 10 nga bukya 10 kitundu 10 n'emu 10 n'emu kitundu 12 kubanga obudde obwalla abulayira mu Qur'an atugamba nti wasubuhi idha tanaffas Allah alayira obudde bwa subuhi empewo gye bussa erimu obulamu bungi erimu eddagala litagambika oganizi zaffe zonna eziri munda mu mubiri zeetaaga empewo eyo ekibumba amawoggwe akalulu eyo mutima empewo y'okumakya ddagala ennyo nnyo nnyo ebintu bino gwozera kifi alla atulagira tugendenga tusala esubuhi ku muziki kyabaami ate abakyala ne basigala nga bo beebasi bo nga bali mu nyumba akabugumo omukyala sisitimu ye buli mwezi yeeyoza neefulumya paka alla emyaka gy'aba yagadde ate ffe tugirina kati ffe okumuvuganyavuganyako naffe tube healthy akakantu kasola atusubuhi ako era buli asigala mu kikunta n'asigaza akabugumu ako agenda okuyingira 6-5 ng'afuseganyegenya birwadde obunafu niye omuntu empewo emukubako eyo n'emukubira emyaka egyo gyonna era gwoje weegendereze baimaamu n'abazinyi bazaalanye abaana bangi anti buli kanaku alina okwaziina ku makya ku subuhi ate imaamu alina okujoba saaza kati empewo emukubira emyaka n'emiki emyaka kubanga eyo program ya bulamu bwo bino byonna byowulira battery charger simanyi bikoze bitya kitegeeza nti abo bo tebeetaagisa nageendaeyempewo gimanyi gwe eyempewo era n'abantu bonna abazanya emizanyo giri physical boxa football simanyi biki ezisaaba bagenze kudduka n'okutraininga amagye eyempewo eri mu baraka kyovula Qur'an ejjudde message etagambika ffe tuwozamba omuyimbi gundi ayimba message mu Qur'an muli message ebya health byonna biri mu Qur'an al-Karim kati twakitegeera bubi basibu ne banyabo omwana mu Buganda bwaba akonzibye bamukola batya era bamukeza ku makya ne bamupako ne ku musulo ne bamuwujja wujje bweru nto empewo inshaallah empewo waite miezi emeka nga magumba gagumi ngatandise kudduka yavudde akulabi empewo eyo erina emigaso egitagambika twakitegeera bubi nva ku nsonga eno nga ngamba buli asigala mu buliri ku saawa 10 10 ne 10 kitundu 10 n'emu 10 n'emu kitundu ng'okyali mu buliri nga tuli mulwadde oba nti mwadde mulina puroguramu eggulo ne bakooya nnyo oba safaali oba onoonya luwenda lukugatta ku balwadde onoonya luwenda lukugatta ku balwadde ate nga tuli mulwadde bimala ebyo kwebaziza nnyo kubanga ndowooza nange kennyini kennyini ntandikirewo obudde obwo kubanga nange saagala kweyitira birwadde nga situnagenda ku bibuuzo bya bakadde baffe byebatuweereza kansooke ntuusa obubaka bwa buildmax hardware nga nno ni hardware gaggadde ekirungi kya hardware eno nti agitwala nnyiniyo aji Abbas Mutyaba yakulya hardware zonna mu Uganda kati bano bonna wuli ebizimbe ebikubwa abantu ebigwa kisinzira ku seminti kigubasimbiza n'ebisimbisibwa ebirala n'olwekyo genda mu buildmax obifune ebirungi seminti emitayimbo emisumaali emifaliso ttanka amabaati langi ya buli kika towers plywood byamasanyalaze n'ebirala bingi nnyo simu yabwe eri 07 0 1 18 35 0 07 0 1 05 15 basanga kodi Kampala Rashid Khamis Road Busigaji Bay Next Shell Masaka Road Wampeo Gazo Road esimu ogitegedde atenga Prestige Margarine ESA jo mulembe gobo okusaba musika ku migati alimu ebiriisa bingi nnyo ebikuyamba okubanga
bulwadde bwe bijja ate era tebikosa nnyo. Kale genda mu supermarket ekuli okumpi, oba edduuka erikuli okumpi, ofune pressing margarine. Abasuubuzi mugende mu chapa Geno Enterprises, wali eri mu kikubo opposite na Buuza Arcade, awo ne Haji Rashidi Senyonga nayo abeererawo ddala, n'olwekyo tojja kufuna buzibu. Imaam, ekibuuzo ekisooka unabuuza nti tuwo kyebisaaniiko naye mubaamu ebitonde bambi bya Allah kati lwisi tubyokeramu, abuuza nti ekyo kiramulwa kitya? Kibirango Bashir yabuuza. Tekikkirizibwa kubyokya, bwe banga asobodde okubiraba bijeemu, ne biba byefu ne bibira bifu kati ng'ebyo biyenji mwabise kiri halamu bibonereza n'omuliro, tobyokya. Bwobanga obirabye nga osobodde, kubanga waliwo bimu byotajja kusobola kulaba, naye oba osobodde obiraba tobyokya. Kubanga la yu'adhabu binnaari illa rabbu nnaari, teri akkirizibwa kubonereza na muliro okuggyako omulezi waagwo Allah tabaraka wa taala. Kiri haramu olw'oba okubyomusota togwokya, okuggyako nga waliwo embeera enzibuzibu nga engeri gyemuyinza okugumalawo okugwokya, kubanga muyinza okubalemerera. Kitegedde olina kugumalawo ng'ogwokya, anti waliwo omusota nga n'oggotta obusi temugusobola. Luusi gwekwese mu kisiko ate gwa mutaana nga muna kwokya kisiko ekyo. Niwe kiba nga kisoboka okubaoku ne muguziika, toboneza na muliro. Naye bwe kiba nti waliwo byeyokeramu mu kasasiro accidentally, tekivunaanwa wallahu alam. Era ekyo kigenda ne kubookya empiira, abantu bookya oluyiira n'osanga bakolezezza ekyo. Ate oluyiira kizibu okwokya ebitonde, lwaki? Gwe tubeera nk'omukyalo nabeerayo, bwe bakuma oluyiira ebitonde bijja emisinde nga era tosaana okuba we luli, kubanga mugiramu n'ebitonde ebizibuzibu nga bidduka ekibambulira. Ebyoluyiira tebirina buzibu byo, kubanga tosooka tobibonereza nti obikubbe iyo nga tekyasobola kudduka. Niyo oluyiira bwe lujja byetegula byokka. Ani yagembu kyangu byokyeramu? Kati kaka nawo oluvuka saka kakazi katuba kasajja kattu kadduka ddi makovu obuntu tuwe buti bibeeramu. Tojjaga nti ali toganyulye mu nnimiro yo olwa kyojja kwokya ebitonde. Ono agamba nti Imaam allowed Muslims slaughter animals for non-believers on their days. I have a friend told me not to follow you because that ruling you did is not allowed. He calls Ibn Baz. Agamba nti oluzungu walukaza alhamdulillah, yatula bulungi. Walukaza agamba alhamdulillah, masha Allah, amin. Alunyongere luno lwangu lw'okukifuji kakati. Agamba nti wakiriza wali osomesa n'ogamba tukkirizibwa okubeera nga tusalira abannaffe abatali basiraamu ku nnaku zaabwe ebisolo. Naga naye mukwano gwe omu yamugamba nti tekikkirizibwa ate ng'akootinga Ibn Baz kati kyekituufu awo. Mukwano gwe yamugamba mutuufu. Ibn Baz yennamulayo ku nsonga eyo, si nayekka bal jamii ulamau almamlaka, abamanyi bonna ba Kingdom of Saudi Arabia bakiramula bwe batyo, naye teweerabira tewaliyo ennamula ezimu nga tezijjulukka mu nsi ne zigenda kulamula mu nsi ndala nga zirina kkumamu eyo ensi, okusinziira embeera y'abantu n'ekikula ky'ensi. Waliwo ennamula kati Saudi Arabia tukkirizibwa kusoma mawulire, bafumya fatwa tukkirizibwa kusoma mpapula za mawulire nga mulimu ekifaananyi ky'omukyala atabisse mutwe, naye bagambye mutwe kati ate leetaaga Uganda yagambye mutwe gukka omutwe nga tabiseeko kakaaya, tukkirizibwa kusoma mawulire ago. Wano waffe Uganda kiba kya Uganda gajjawa ye mutwe bayukula n'ebisigadde byonna babiteeka kungulu, miko gy'abasenga ne gibeera okwonga mpapula n'ampapula nyingi. Kati waliwo fatwa ezimu nga zifulumiramu era amasheikha bambaga nti raji olama baladika, genda buze abamanyi b'ensi yo waliyo. Kati Saudi Arabia y'ensi nga sheikha addamu ekibuuzo amanyi sinzizo limu muzikiti, yes, taba nkona neighbor we atali musiraamu, naye ffe ensi eyaffe erimu amasinzizo tegamanyikiddwa muwendo, munaagaba kiwetere ngo gataddemu.
abata tegereka biki bibasinga na masabo byonna kati jukira nefe tulina baliranwa oli alamula ekyo talirana ngana katali musiramu kubali yazaalibwa kusoma primary secondary university nawasa n'okubiri talirana ngako omuntu atali muki musiramu kati namula ezimu naddala mu muhamalati kubanga abamanyi ba fiqh iri mbagitya kulema miteeka ebiri tulinawo ibadati ngeswala kusiba kola hijjo za ibada kwesinza Allah irezo ki ansebereji sibu henera kameka biri tuli ajaga nti ate fi wafi ni Uganda fi tusala na haa wona musi izo ibadat nibu tujia mukismu al muamalat munkola gana yaba nadamu kubana nadamu ansa tisa kubere kubango lia inaba na ibabibo na left right manyuma bonaba siramu tuinza mua urusi namula munkola gana na baliranwa nga uwe Uganda nga wanei baba wametode wanati kuli musilamu no ata ino ba gazi se dini yes kati ekibuzo kibadde kirungi abuziza musanyukidde oli ya kuoti nga Ibn Baz ni mutofu kubanga tayi ansa ya Sheikh Ibn Baz neye akantu wako katunulirwa ensi ezaffe zitabika ama dini agata manyikidwa na muwendo ni president agamanyi Olusi nga nakuzaala era na esi musiramu ne tata ugosi la musikoli wetuli atebe bakulabirira nokulabirira Olusi yakuwerera kati kismu al muamalat department yeri mwe bikwatagana nenkolagana eyo yo yakwegendeza funu ya fatuwa zaayo abachala abafone Uganda ebibuzo bibabuuza n'abakyala abali e London bibabuuza tumalaga ddamu byawono nga byeri siwe kiba osanga eri omukyala ng'ate yafuna sente nyingi okusinga omwami ng'esula bills ate wano waffe we kiri wano waffe kitono nnyo okubanga omwami yafuna ate nyingi kati bikyukakyuka mu muamalati mu department ey'enkolagana wakati wa abantu olusi n'empangala yennyini empangala kubanga osanga n'eri Saudi nga n'okutuula butuzi mu taxi temusobola kutuula na mukyala ye yiddawa eyo taxi izidawa nga mulagawo nga mulagawo era bayina kugamba ne bazi badozi ne mpambu mu gundi kosa era emabega babeerayo nga bakyala gye bajyo maso ku safari ennene nga mufunye basi ezo kosta babawula mu department okulujira emabega okudde eri bakyala kudde eno baami egaali nekaaba ne kati yensonga lwaki twaddamu ekibuuzo ekyo emabegako ffe nga tugamba bihithi ni hitabara kwa tala wani wafe singa atali musilamu akuyita omusalire gendo musalire ensolo oli ensonga bwe wawe tebasomesa kusala bisolo nti pastor yaddeko n'asomesa omusomo gw'okusala bisolo ate ffe batusomesa nabi waffe sallallahu alaihi wasallama atusomesa ensala y'ekisolo kife mangu kireme kufuna bulumi ate naffe ennyama etugase ng'omusaayi gufulumyemu kubanga omusaayi mubamu ebirwadde endwadde zonna ziba mu musaayi mubamba mu bantu ne mu bisolo kyobola niwe obugenze kukebera malaria musaayi niwe obugenze typhoid musaayi ne HIV musaayi kubanga endwadde zitambulira mu ki musaayi kati omusaayi guno funa mu n'ensulo ziba n'endwadde wadde ogiraba enyirira awo iba n'endwadde zaayo ekitulagisa okuba nti tusala bulungi omusaayi ogufulumemu gugende n'endwadde tusigaze ennyama eri ennungi ng'eri okka inshallah kati ensonga eyo nkulu nnyo era yakwegendereza ebitagambika kati bayita manyi kusala ne bajjajja baffe kirwanako bakijjeyo ffe nga ffe tusala ku mulembe guno we tukigayalirira ate kiyinza okuddayo kubanga bajjajja baffe abajungute bakirwanako okukijjayo eri nti nekibayisa n'omusaayi naye kati wotandika oba wawaazi basale abalala ne beerekereza n'ebifo biramba naga nti obwakabaka kambute nenze nwanirira kino baasi kati fatuwezimu wallahu alam sala tusime yatwagale atebesa ebituufu tulaba nti waliwo ezimu zezitajja kujja direct wano naddala mu muhamalati wallahu alam Ibn Baz ono yaani kubanga abantu bamwesembeza nnyo ate oba yoobaire yoyeya yalifari ngakako ni kusheikh wa fono jugubate mula wano Sheikh Ibn Baz amanyaga Abdullah Ibn Abdulaziz Ibn Baz rahmatullahi alayhi rahmatan wasa ya faluk mwenda chenda mwenda
yali mufuti wa gwanga la Saudi Arabia, yali musajja muzibe, lukumi la chenda muenda. Kwa mirembe jino. Ja mirembe jino. Lukumi la chenda muenda. Yafira mwako gwegumu ni ngome ndala. Sheikh Albani, Muhammad Nasruddin Al-Albani. Ibn Baz yali akulira University ya Madina. Tiyagenda kusumiru, tiyasoma iye. Wanji? Nibalu ya P7 nga tajirina, nga yakulira university, mwiyomino kusumiru mbatikira madiguli. Kuruwa ili mjiyaina. Allah yali ya mwa helm. Nino nga zituwa kilo nga na mutano. Yeah? Hanti kusiba mande, thazi testimanyi bichibyo na nga nage jadi. Oyo kabaka, wa helm. Sheikh Ibn Baz, rahmatullahi alayhi. Era ibaso ko kusomesa ba mashekhi bafa ba mwabali abamanya nnyono mu gwanga labe yatwala ko ne eche kigambibwa nti wali ababuze ekibuuzo wano ne bawa ansa ni bagenda Saudi Arabia ni babuza Ibn Baz nabaganda nti mugende mubuze Sheikh Abdul Karim sentam si siulira ko nti wuri abakinyumya ne si simanyu bakitufu ne mpuri abakinyumya wabula kimmanyi ye bambuza nge ibuuzo ebimu biva mu nsi ezimu nga bagamudde yo mbuzi wa mashiri wa maweyo kuwanga jaba wa fatuwa ngekula Saudi Arabia atenge wa muenzo bali shobu zibu nyo wabula mubia muogera ko Ibn Baz rahmatullahi ale bambuze chibuzo cha Afrika umusilamu ajia kumuzikiti jaja wange ya fude tuwira kabele bele sina transport nga alimba mpeye mtuwale bili jintuwale kati mugendo muzimu mwogira we muti ate musanga nga walala yaganti babanga bweziba umuwe bweziba awo mumuwe kubanga ekimuleto okusaba bwetaavu ekyo okubira ekimuleto balimba namwe temuli bangu kasinga mwali bangu yani badde babulira amazima tisina kakulya ni namwe temuli kiki bangu kati kabayiye yalabe kyesinzo batengula ememe ne mumuwa era bwe nawulira fatuwa eyo ne mmanya nti omuntu wajjanga okusaba ng'oyinamu wadde akufera oba oyinamu kubanga teriyo omuntu yandyagadde kwekkakkanya sabona asabolya asabolya oba oyinamu we natawakkala ala Allah esigambire Allah ajja kuwa empeera Ibn Baz ng'asoma Quran buli kanaku asali ekiro buli kanaku alaba abantu bangi buli kanaku addamu ebibuuzo by'abantu era bamubuuza obudde obujjangawo obukola ebyo byonna nga iba kisawa bili mshiro zimara haino sume bitabu haino suma Qur'an haino kusara layiri hata haino gendiri ya bacharabi hata nienga bion nabi kora rahmatullahi alayhi rahmatan wasa tumusabira Allah msasire yali mufti wegangiri ya Saudi Arabia hata inga muzibe talaba naam nini ya chini numio bobado yogira chirua kigachini kuteko enzo mukubali baziyiza nga ndi muziki tebyo kusaba sobe miranga tubikyo ne mbikoba chogandi musobi wezi bwezili sika mount to him get to say abasilamu banu nyo kubanga nalinki zinganda abasilamu liyabona nako lunako bajja abasika mbatano nze nyina kino buli omunale te kizumbadde ngenda Masaka mulu badde ngenda Mbarara badde ngenda wano kandi nga emiranga gisusse muzikiti bwe wabanga waliwo nga kasente wekali mumwe ata era akasaba bana abadde okusala nedda ati te si kirungi kusababu kaseera abasiraamu bannange bannange musuli ahanedda bwe wange waliwo nawe ebbali awo muweyo okay watu wali tumuleke okay naam kweyo yanziza nnyo waliwo ekibuuzo kino ekyalukaya ekibuuzo kino ekyalukaya kigamba nti esaawa zaamuwerako esaawa kumi nedda kika nga abiri kale kumi kitundu tugende kale musaawa kumi n'emu nga tannasala salatul asiri akati musaawa kumi n'emu n'agenda mu nsonga z'abakyala kakati swala eno nga tagisadde abuuza nti swala eyo yeera mu bwetya gyataasaala kanga ya biseera olwedde byali bituuse naye n'atasobola omukyala obudde bwe omukyala kyalina okumanya singa obudde bwe sola buba butuuse n'akeerewa nga alina byamaliriza oba ngoyeze oba ki n'agenda okufuna wuzu n'akizuula nti takyakkirizibwa kusaala bw'aliteereera eyo gy'atandikirako ebimubangibwa bw'aliteereera n'akkirizibwa okuddamu okusaala
asokera kuliwa kubanga yali etuse etamukkiriziwa Yesu ye musanze ngali mu mbeera niwe wabanga isitara yayingira tannayingira mbeera najja yitolola tolola ne yebuzabuza kati nayagala ataasaale nakizuula ntakyakkirizibwa kusaala eswala ebimukakatako ogiriwa era kyakwegendereza nnyo bali bateredde asookera ku mawolu kaba'an naaliwa eswala eyo wallahu alam. Okay. Ati babera nga yamanyira zine za sunna badde nga solatulloha ayagala nemuyitaayitaka awo kutaana awo naye nga agimanyira nti kumpi ngaagifuula farada gyali naye asobola okugiriwa mu maaso esunna tetuziriwa okugyako esunna eyajja nga bagiriwa mu sala yeyasubuhi yalagwako sallallahu alayhi wasallam nga tukizo ogiriwa endala zireke ojja funa bufunyi mpeera obanga wadde mukwasi waazo ngaozikwata olutentezi inshallah allah yakuwa mwempeera kyogamba nti yo yasubuhi inewe kusawa kusawa nga satu nsobola ogisaala nenjiriwa sunna yasubuhi webe kuyiseeko ebbanga lyomala nga solati dhuha ekyaliko ogiriwa nibuziba ttaano ebbanga lyomala nga solati dhuha ekyaliko ogiriwa ate era si kirungi kuliwa waliwo ennyini wetula salaamu n'oyimuka n'oliwa linda obudde olina bugazi linda ojja kuliwa niye ogena okulaba abantu olutula salaamu mu subuhi ng'ayimukira wa wennyini obudde bugazi bw'okugiriwa kyalina obudde esolati dduha weetuula wonna awo naye etuulawo naam wallahu alam. Ekibuuzo kino twakiddamu ekya hawa ekya Aisha Kawanda omukyala okubeera nga balina emikolo gyabwe gye bakola ekyo kigiramu ba giti ekyo emikolo kyalira ensiko sina kyenkimanyiko kati onabuuza era nti singa mbadde ne kasitoma wange nze agamba atunda tivi naye kasitoma najja namugamba nti njagala tivi eri ennene kubanga nina bbaala mwenjitwala ngine nakimwatulira tinjitwala mu bbaala abuuza nti agimuguze obubaagaane ekikakatibwa ku mutunzi waffe wonna w'otundira ebyamaguzi ebyo butali azamanya bw'oguza butababba butabaguza bifu butabalimbalimba nti kino kiri origino naye nga kyekya tayiwani ekyekikimala so si kumubuuzanga nti kati bino birwazaawa nga batunda embuzi ogira zaawe so kumbuli tubanga ogenda kubasamize ogwo si gugwo gwe tereza saidi eyiyo tobba tokumpanya tivi bairi ya Taiwan tumugamba nti ya Japan mugeye no fake Taiwan tunjikoma sente bwezit gwe gugwo oba otegedde byagenda okukolamu batutegedde ebyo si bibyo naye so sikuddaawo kubanga ate bwoga nti bw'omanya nti agenda bikolamu haramu tomuguza kiba kitegeeza bana jangu ja kufuba ngaokulaba nti so kumbulire gitwenda gikoleza ali ekyo nga tekikkirizibwa wabula waliyo emaali emu nga yo tomuguza era ng'omubuuza nebyagenda okukoleramu nga kati waliwo emmoloka gye tumanya nti eyo Hamido kati ayagala ogitunda bajja gisanga emidi mbifo ebizibuzibu webaa oluusi kkositetise batamiivu obaetise buno butipatipa kati sekureti za mwenge tekuka Hamidu ali tujja tugamba nti nagitunda tetujja kimanya nga tulaba batusomesa eddiini era emmoloka yirabye etise asobola omubuuza oba ettaka oba ennyumba naye bwe kiba nti nze ntunda mbuzi zange nsula n'enziwa nentunda ate obuuza bantu niwaba akugambye osobola omumuguza inshallah waliwo omuntu abatunda enkoko najjanga aga nti njagala nkoko nsesere obasejje entoozi ensesere eyo yebyo yebyo biba bigize nnyo abasobo bajangala nnyo nga ye gyabuuza tonze lwaki sibula mubuuza nti lwaki eyo ku nkoko zino zonna eziriwa lwaki onoonyanza ezzere bw'oba nga si gy'otunda mubuuza osobola oggaana naye si kukisaako nnyo sira kubeeraawo nti nze mmala kumanya wa gyagiraza wallahu alam. Tukweyanziza nnyo nga tunavaawo tulina omu ku bayizi baffe abawuliza Radio Pearl FM abalutentezi alunda endiga
Nenti yoru indiga jibazala. Ngiri mchikula chayu wajire ngiri ringi sibiye chigoye mchikwatu. Inga wajakula. Echiba. Ya waiti nenge inechi uzi. Chablaka mchikwatu. Nika kiswa kika wangu mwenye inda kate matema. Aganti obana wangu gama. Nikolo wa saja wazi. Nima kubimdige nebifana nyi. Haga ishi jachitia. Niwadda ni mwaganti. Wakumiyo ni wajukwa tateka video. Kati mbaba leo ni wajia mwaganti tuguze ndigeno. Timu maja ni mwajukwe vifana nyinti ye. Tuagula jituguza. Naga situnda. Mwja aga zaachi. Sisi mtuunzi waandika. Tia tuyambi. Tujia agala. Na musaba ni mwaganti kesu eno nzikiza nchogere. Tufune mwecho ya kuhiganti. Tuwali kuzibu. Kakati. Na yogere beye wale mesa. Kaliga kato. Kazi wa kilo nga kuminaga. Njaga na mwimi tuwala atanu. Baku watabu kwa simu nsao. Niwaga kuba kumeza. Naga ntini ya niyo kubye. Njaga la kakade. Niwaga kuba kumeza. Pobidi. Natu kama utanu. Niwabu teka u. Niwabu teka u. Na bagoba. Na yeke ngira. Niwaku watasendeza wini bagenda. Tiba ate gana nga wada chilo. Nga wajishima. Katuloko mutima gwe gwali gusize ku nsolo yeyo akira gikola ki yajikebereko kujikebera ngaweri ngabajitotedda yenyine yokaje bajjamu bebati atendiga nyangu yakubba yantikaba ayuti ntiva mu kigambo mvufunze ne babanonya ne bafuna abajitwala batuke wakaweri ngabajisaze ko diva bali ambazo omwana atudde wali ninga namuwe eri wali ngendiga namu namwe kaaburu kaabo bulumi ngabo bajije ko skin yonna kumbo musamize yabagamba nti omwana wa mebi muluma bimufunda ngendiga nga yakula ABCD mukijeke diba bali bagaga alhamdulillah mukijeke diba bamusangano Tanzania omusawo yabagamba ekigambo ekyo muli mwambaze abiromo ja kuona kati obani yali ayitira najagiraba kati omwami akubira simu ambuza nkulindia wangi ya lita polisi na chi. Polisi yetuka o. Nga case te jina mu interest indiga. Kadiga kasente intono kato. Atisibi. Kamituwa lunga kumi. Mnuyaka bie kakati. Baba kwe musente zeze indigo gende chi. Nga case te di mnyo. Muna maguli yao. Kakati ni. Na mbuza tukweze tutia. Nga mazobi mpitidam. Nga subhanallah. Nga ndi wachimanya. Tinsone dayi kerikuwa kuzibu. Kwa nyo jija o. Ya imo jiria obo jigaba kwa yale mazofuka fitina uke njini wachida bako mtiga yawe gula milioni etano Allah kalika kaba kami mtuwa lomwenda kumi kuminevili echo chime choko vili programu yu jiwa kutataganyi za kupuleta polisi muno nyaba binachi sente za yuzo nazo nezi jikozi wa zisasule echo diwa diwa jimba diwa mbule muu mwana kwa angati yu ya shiriki kati njaga dekiso yonjirete kumisole yyo ne tulabimu echo kuhiga nti ya shima nyako nti waduwa bagali indiga ni yara ika tiyachi wanyobu nde atita na shima nyako nti bagali ukumanya bali serious ne sente bali dedo zimu wezi wadezita jigula ezigula maka ezigula poloti kumangezi wasema bofu nye chapa yes kati wandi bade waluo okweke ngira wajisa la jiria wajitunda walala wajivewo kwa yali mazofuka fitina ili abantu wallahu ala kakati olwa ndigeri wa yo fatwa ya yali etie kaaba bwetyo nga bajijeke dia abantu jijake nsingo efe mbulumi bambi chovola mnanga abantu mba ine mitima okusala ke nsule ye dibanga na mwe kya kusaga chovola sheitani mubinyo abiba kozese bibyo na obulumi obuberawo jijake dibanga na mwe je mini wakati wewe baba chali muntu oyo yakoze ekyo chula nabi sallallahu alaihi wasallam asahirun punishment yomurogo barubu bono kaho bisayfi kumukuba nsinge gwe wali je kuno ekitala tasana kwira mbantu baba akoze ekyo sokula ni kisinga gwangi chite kizaga ojija ku skin nganamu kubanga yabaga muna jija ka tennamu we fira bete bijja kola na banobwa ngo bakoze sa kale no
songe zwa za kwegendereza namu. Okay, nabuuza yayogedde bingi nnyo ndate jjajja nakola kino naagira bwati ono naalemesa ono okufumbibwa n'oli naye nga kye nategeddemu kye yabadde ayagala okubuuza nti emiziro giremesa okuwoowa omuntu. Ebibuuzo tebabibuuza. Niyo abamu asooka kunyonyola nti basingana ku university ono yali akola medicine ono akola education. Niyo gino okumaliza ekibuuzo yadde abuuza nti omuziro nga bw'okyobuuza nga kyadde ekibuuzo. Bannaffe abawandiika ebibuuzo tukira ku mulamwa. Jamu point tosaasaana nnyo okola nnamino neeti. Emiziro ebiremesa okuwasa n'okufumbirwa Allah bitunnyonnyola mu Qur'an al-Karim. Ebiremesa ebiganyisa okufumbiriganwa n'okuwasangana ebitunnyonnyola Allah waffe yennyini. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa banatil akhi wa banatil ukhti. Yagenda nyonyola bano wal haram tubawasa. Temuli miziro. Temuli imu miziro. Miziro tiyajitekamu. Tejirimu. Kagube nga jifanaganye jitya. Nga nzenze nze Kyeyune. Ningwa kuna Kyeyune. Nyinga siwa mzei Kyeyune. Obusiramu tebukigaana. Wabula. Basibu ne banyabo olw'okuba nti mu nsi yaffe ya Uganda abantu abamu tebannategeera ddiini ate tutwala Nakyeyune ojja kutabula famire yonna omwana awulaba byatukuze amawa n'ogalabimuamawemukiranosimanyi kubanga gwe obitegedde niye ate senga wange nze obange tannabitegeera nga wentegedde eddiini kana akatono kenjitegeddeko yitannakatuukako kati nja mutabulatabula yenna wasa w'ebbali soko wase owebbali okusinga okutabula famire yonna tiba soko basomesi babitegeere bonna ogendo kimina kazibwe niye banga biwanga tibanna bitega gocha abitegedde atina bavuka bafamire nasanga omuvuka nga blocking ze nyina esim yakutesi enamba ya nyina naji blocking tenga subhanallah mama oba mu blocking lwaki mubali batesa ku mulimo ku mikolo gy'embaga naga balete music ya blocking ya mu blocking ni muga mwani blocking mangu kati goza alikulevo kuotegeredde Allah nenda pata nabitegere ni sura yini tanajitereza ni uzu ati kati rajo muwanise kati nsonge yo ekikule nyo jimanya no jitegera insha Allah ni abantu baffe tituna kubanga tusoma kutegera kutuka kulevo hiyo yonna okay. Pola mpola insha Allah insha Allah ngano ismaya narwe iso agamba nti mama we yafa amzala kakati tata we nawasa mtu wa mama we nabera nti yali mudia nabera mkati ye tiyakulira mu wa mama oyo nakulira wajjajjawe namuwerera namulabirira kati agamba nti afunye kasente bwabagabanya mama oli amzali ya dalafondo kati mama we mtu bwaba agabanya akasente kanandi bwaba asinza byonna byonna ngo bitunulidde mama yamuzala taliwo kaliwo tati yamuzala wali wali kati we yasinga kubasigadde okusinga oli jajjajjo yamukuzani amulabiya yamusomesa bintu waba kuzadde ababiri abo oba okyalinako mu babombi webali teri agenda benkana buzito abakuzadde we ababiri oba we bali bombi oba waliwo omu bonna bonna b'olina ku nsi teri agenda kwenkana weyiti yaabo ababiri oba basiraamu basi basiraamu oba boononefu basi boononefu weyiti yaabo endala togezanga nobageraageranya n'abasigadde kakulere emyaka gyonna biwulira kakulere okujja ku mwezi gumu mpaka kumala university ono yakujja munda ku mugongo gwe nga gwe wava tebamwenkanyankanya nebasigadde niwe kiba nti olwamala okuzaala n'abasula weyo n'agenda bibye taata waffe yatusuulawo teyatulabirira weyiti yendala teri agenda gyenkana kati sooka omuwe emitwalo ataano bano bagabanya asatu asatu abasigadde b'oyagala ennyo Allah wezo weyiti bi tezenkanika mama taata tezenkanika eze bbiri yasooka n'akutereka ku mugongo n'abeera naawe oliti nakunoonyeza gwana wibondi ono okulira mu lubuto n'amufuna kati nga tani kati kuddako balala tomanya buzibu ki yatwala sente mmeka yali okugenda okuwasa maama we
Oyo kumusenda senda amukirize. Abana bwala ujukira ntifestira kulabika bulungi. Mm. Kati okumusenda senda omwaddo we obusente sente obulabula bakirize. Kya kusaga? Mm. Kubanga abamu agantira kutaja talebise bulungi lwa kuba mugabi kagende naye agaba. Ngomusenze senze era oli yabuuza. Obulabwe tuba wa twete tubakora putinga mitima batukirize. Kire kye kigendererwa. Corruptinga mutima. Eya yeah, kirize mfwali. Kirize nandwe disigena na ye ulinda bika ye. Ne agaba. Mm. Kangirie ku kalaini yako. Kati uti wali ye byo nanga bibao. Kati sawa zino yola kudda kubali. Eya kus ababiri aba bakadde ababiri tibagenda ku tili kigenda kuzitwanga bongo kyali wana. Mm. We bali maloku kuva ngulu ko tubuza ddako. Ni aba babiri baveko. Tudde bagiraganya na mulala. Allah. Batu nimizu wa mzanyi wa mpira wa mkwa zanyi wa mpira mu Europe. Mm. Chitawi ya msula huu. Nimakulanga wana kuhute basoma. Na agenda kuwa mpira. Mwafirika wano. Mm. Wazungu ni wa mfala. Na akula senti mpia ni nkadi. Tatono. Yatwala mama wadu vanyuma na msanga na mtuana habana be. Yali muzibangalo ya vuge moroke nene mkumasi. Mm. Yegana. Mm. Tato mtufu. Uloku mambu ya basula huu. Aliye yomu vya alomu kayumba kasubi. Hmm. Tuyabite geroyo. Oli, alimu kayumba kasubi mchalu, tatu umutufu. Yainoku wa mbangalo. Chanto yo, ya tulabirida, mama natoba, na paka yafuna tatu ono, evyo vifu. Hmm? Ya mureka yoja alimu mkayumba kasubi yejo. Niyo kumanyira ni umu tonde chikula ganti ya kabichi swaza. Hmm. Aida maudi ya gamu kuba. Nganao vya yu unyati, unate girati. Chitawa muzala alimu buyumba wa subi yeri. Alienu mkumasa adigida. Alimu buyumba bizimbe bya bea ya tademu mkachitawe. Mbutatawa. Tatawa mwodi wa mama we. Hei. Ulukwati ya mula bilida. Mimi mba wa mama we. Ulukwati ya mula bilida. Mm. Tamanyi na bichi bya alivo. Bichi bya baula. Ensi ya linzivoru. Sintaro bichi. Wavu mirimo. Baba we mtu wetajia kunyonyola. Mm. Aba kade ya babili tata ni mama. Tuinachove nkanya. Ok. Tukwe yanzi zanyo chino chinzo kuwa mpomo banchi kwole inti ya unabuza kubashia abashia bebani era abuze choku birindi umura chechi choku satusura tifiri chechi nida chika zetitizito usa kuchidamu tuchitandikeko kati tuwa tudemu sura tulfil katudemu chimwe chimpi oba umura Umra, mm. Umra, kwe kugenda, umra yisuna ya hija. Kubange mpaji zobu silamu etanu, ngo jieko shahada. Mbuli mpaji zobu silamu Allah jiteka kusune zijifidinga. Mm. Ngabula bante swali tanu, zina sunna, tahiyatul masjidi, kabli ya lajiri, zifidinga zile swali tanu. Mm. Ngabula ba Ramadhan, okusibu mwezu kwa Ramadhan, kuina sita ti, kulina, na kuenjeru nebidala. Mm. Zaka ina sadaka katini hija sunna ya yejifidi inga ya umura mm. Ila umura ine mikole isatu umura kwe kumadili genda kunyumba ya Allah tabarak wa taala kula ibada no yetola nyumba minundi msambu no genda sofa minundi msambu no salako enviri mm. Ila hija yetola wanu awa umura yetola wanu awa yes. Ate hija yetola wanu wiki mm. Kati umura yesunna e feeding akuhicha ni twala kasira katoni ya mikole isatu wallahu aalam atendo yakoli wali mukisira chunacho boya kati ye ino budde bugule oyagalira wonna era ngazi sunna zonna okay ne sunno sala budde bwazo bugule okay e no kusaddaka nokusibenda kweza sunna okay naam tumwebaza nyo Imam Ahmad Sulaiman Kyeyune revuze bya tudde dem twebaza bateka musente aba Faiz Cafe Bistro aba manye nyo kuteka teka emmere empomu basangiwa wandegea ku JB Complex wansi mu basement okuli na sana big bank bali ku simu 0752975050012095 nga bali wamune ba Badru Zipotiki banonno beba kugwe nyo
basunsula okulaba nga bakuleetera ebyambalo ebirungi, amasuuti amalungi, empale okuva mawanga ag'enjawulo. Basangibwa ku Looza Market okuliraana bino mall, bali ku ssimu 0733337666 oba 0301 6974. Abdulhamid Kizito Musenzalanda ge mannya gange, mbadde ne Imaam Ahmad Sulaiman Kyeyune. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islamu dini yetaga okutegeera, okwekenneenya n'okutambulirako. Tegeera Obusiraamu mu program Buuza Imaam ekuleeteddwa mu maketi y'ebyambalo by'abaami mu Uganda ne East Africa. Badru's Boutique nga bulimune Fives Cafe Bistro. Test the freshness, feel good. Kullu shay'in wa malika ashhadu an la ilaha illa anta أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم.